Yes, tukwaniriza mpola mpola kumukutu gwa feo mganzo gumanyikidwa nga Uganda mukamuri amanya nedobo spampita ntambi chimso rich boya Maxudi Junior. Wewele kumanti yes otambula na fe subscribe gwa tanwa kumanti o subscribing nawe ya subscribing nga mati webali nyo webali da kikisero kumanti tukutusa kubichibyo badeto manjine vitambula mu music industry nga tetukutemu ya deno kumanti tuwe kubira side wabula fetu wasaro kumanti tubikule teda ngabo ebili doba tinawe obifuna mpola mpulanga tugenda mu maso tugenda mu kalune bisigaddewo mwana muwala manyikidwa nga Sheba Kalungi yavudde ku mukutu gwe ogwa Twitter n'agamba nga abakyala basobola okubeerawo nga tewali basajja era nga Lydia Alele Sheba Kalungi yavudde n'ategeza abakyala n'abagamba nti bo temusobola kuba nti abasajja tebabafuga tusobola okubeerawo nga tewali basajja era abasajja tetulina kye tubaagaza yes era kye kisira okuba nti tuzukuka abasajja ja bonato bagobe kwabadde kwaliza ne miranga nga bafani bamuddamu mpola mpola yes kugamba kikasero kubere nti otula okalire then imbere nga mbikutusako mpola mpola wanono mu Uganda nga ba artist kugata ne ba celebrity nawe ba public figures abenja olu bagenda mu maso kuba nti balwanyisa kye bayita cyber bullying n'okuba nti bavayo bavumirira ensonga zokuba nti babavuma ku social media kugata mainstream media zezenja uliranga campaign bajiita yes bajiise stop cyberbullying campaign ngatandikibwa mwana muwala amanyikidwa nga Shega Shumba akogatane muganzi wa boyfriend we amanyikidwa nga God's Plan mpola mpola bantu manji baji picking okulirye Jasmine nabasigadde ne basabulita abenja lo bavayo ne babiyogerako naye ngate bada Uganda tobabulira in case wabanga okoze ekintu ekisiru bo bakwerawo level recently twarabyeko mwana muwala amanyikidwa nga Sheba Kalungi ku mkutu gwe gwa Twitter nga vayo alaganti yes women we can live without men and yes told yes we can live without men. Enono statement yabadde nkulu nyo eri abakyala kogatane bana Uganda n'abantu ababadde balowooza nti yes Lydia yes nti Sheba Kalungi tali straight yes Sheba olwavudde nakola statement wetyo abafani batandise okuba nti bamwambali n'okuba nti bamwadivisiga n'okuba nti bamusomesa the importance of men in this country bavudde ne bagamba abafani bavudde ne bagamba nti Sheba nsiyo ne kumanye nti oli musiyazi era tukimanye nti wadetinga ko keko webaka era ne keko akulumiriza okuba nti wale mukyala we na bwekityo wavayo mpola mpola yes wavayo mpola mpola notandika okuba nti wegata kujefuchiwe era natandika okuba nti webaka ne payas mayanje kyekikulaga nti abasajja ba mugaso nnyo yes era bamanyi nnyo era abafani bavudde ne bagamba nti Sheba bantu manje abakugoberera bo vayo kola statement bwekyo ekiraga nti toli straight oli lesbian awedde mirimu nga ato lino kimanya nti culture yaffe ya Uganda tekiriza bisiyaga n'ebisigadde oso munnaffe oliwaddemu okuba nti ogenda mu nsi endala no promoting ali ebisiyaga byo oba ebisiike byo because ife tumanye nti yes ensi yonna Adamu yavaayo yes Katonda yavaayo natonda Adamu neka wange ensonga yaki yakuba nti bano ababiri baba nti bali akukibeera era nga buli omu alina kyayamba munne yes mu mirimu egijjawo so n'olwekyo Sheba bovayo n'otandika okuba nti otandika okusaasaanya enjiri ng'ogamba nti abakyala mu Uganda oba abakyala mu nsi yonna tebeetaaga basajja ekyo kikulaga nti olina ekintu kyoyisaawo era abafani babadde bajivu ne bagamba nti Sheba tukukwakidde ebbanga ddene kyekisera okuba nti otambulira ku culture yaffe dhani okuba nti ospoiringa generation eddako because otandise okuba nti osaasanya ebisiyaga mu Uganda nga bwe baali nga bwe bagamba mpola mpola simanyi oba statement eno Sheba yagikoze joking nga agamba oluvannyuma nga agagezako kulaga abantu oba nti yes oba abakyala bakola yes basobola okukola ne ba living without men oba basobola okubeerawo mu nsonga ziri ez'omaka nga tewali basajja mpola mpola simanyi kyeyabadde ategeeza ku statement gyakoze ku Twitter naye ngaate bambi mukyala mukulu bamulaze levo era nga olutalo lukyali ku Twitter lugenda mu maaso Sheba bamuvuma bamulangira okuba nti yes
atambuza ebisiaga mu Uganda era bamuwonize okumanti akikomya mu bwangu ddala. Bagamye nti generation ekugoberera y'abantu bayivu ate nga n'abaana baffe babeera ku internet ab'obuwala. So ovayo n'ogamba nti abaana abawala they can live without men nga babeerawo bakyala ku bakyala, kino nno kitandika okulaga embeera ne kalico yaffe gy'aba atandise okuba nti bagiraga mpolampola. Era nga abantu abamu bavuddeyo ne bagamba nti yes nti mbushiba yes, abantu abamu batandise okuba ne bagamba mbushiba ayinza okuba nga yatandise okuba nti ali akusendeza ebisiike okuba nti abipromotinga mu Uganda. Mbu ali akusendeza ebisiike okuba nti abipromotinga mu Uganda, naye nga ate bino tetubimanyiko mwentwene amagulu, because tubadde tumanyi nti yes shiba ayina omuntu we fufa president ingiri ya Moses Magu, kate ebiseera bibiri yaliko ne Pius Mayanja oba Palaso nga amukwatakwata mu kompola mpola nga amukubazi 1-2 ngamba amatooke, then awo yes nafunako Jeff Chiwa nga tuwulira nti naye akwatakwata mu ngamba amatooke. So ate nga ne webback twawuliraku incident ya Keiko nga avaayo gamba nga shiba kalungi bwali mukyalo. Shiba yagambye ku Twitter ne ku social media platforms endala mbu tebasobola okubeerawo nga tewali musajja abakyala, kisera okuba nti beebeereramu bagobe abasajja bo basigale bokka, era nga buli kimu basobola okuba nti bakyutuusaako awatali musajja. Bino nno byanyiza bafan ne balangirira Shiba obusiazi n'ebisigaddewo bino n'ebirala by'oba olina mu episode zaffe eziddako. Nkugambye bampita Ntambi James so Rich Boy Maxud Junior, follow me on Facebook nkosa Ntambi James, ate nga ku Twitter nkosa James so 16. Bye bye for now.